Ekindeese nno okimanyi mwana wange. Ninamu okweraliikirira kwe nfunye omusajja ebintu bye bamutwalira emagiringa bingi. Sirowoozezza ku kya bungi bwabiri wabula neeraliikiriddemu enkoko zaawanika people power tezitulikira mu bo. Timubaamu bo. Omwana agenda awona akakeba ate n'afuna bo. Ebintu ebyo babikebera. Enkoko bazikebera ebiwawaatiro byonna. Muganda wange tebatuteeka ku kizibu. Twawonye akakebe tugende tufune bo mu nkoko. People power awanise enkoko ejja kumutulikirako.